Besigye atandise olugendo okuyingira ekibuga enkya ya leero ng'abadde alina olukungaana olusooke kamwokya ku njegoyego z'ekibuga Kampala. Bw'ati avudde mu maka ge Kasangati era we ziweredde ssaawa nnya nga mutake kamwokya. Mu nteekateeka ze, Besigye abadde alina okugenda mu katale ke Nakasero kwaluwa paaka ewa Kiseka olwo agende n'akulabye ng'ayitira Kagugube ne Bukesa olwo amalire ku kasozi Kabaive Makerere eggulo lya leero. Mu bifo ebirala mbadde mu Mini Price, Container Village, Kafume Mukasa Road ne ku ssomero lya Nabagereke Mengo Kisenyi. Bw'ati Besigye atandise okutambula n'enkuyanja y'abantu ng'ayolekera ekibuga nga bayita ku luguudo oluyitibwa Kashia Avenue. Wano poliisi temukkiriza kusukka luguudo lw'ejjinja ne bamusalako ng'enjogera y'ennaku zino bweri nga bamugaana okuyingira ekibuga. Abawagizi ba Besigye kko n'omuntu waabwe wano bavudde mu mbeera ne batandika okusonseka poliisi ebigambo kko n'okugirangira okubeera ne kyekubiira. Oluvannyuma lw'akanyolagana akamaze akabanga, poliisi esinziza abawagizi ba Besigye amaanyi n'ekwata Dr Besigye, bwe batyo bamukutte ne bamuteeka kabanga lya poliisi era n'atwalibwa ku poliisi ya CPS mu Kampala. Olw'embeera ebadde eyinza okubalukawo, wanajjiddwawo mangu ddala n'atwalibwa ku poliisi ya Kira Road wano e Bukoto era nga neno tabandaddeeyo olwo poliisi n'emuvuga ng'emwolekeza amaka ge Kasangati. Ssaawa zigenze okuwera mwenda nga Dr Besigye ali maka ge Kasangati. Ng'omuzira bw'abeera, Dr Besigye ategeeza abawagizi be nti baddayo mu kibuga okuba olukungaana lwabwe ng'enteekateeka bwe badde. Besigye aludde ng'alabula nga bw'agenda okujeemera amateeka gonna aganyigiriza eddembe lya bannansi. Oluvannyuma lwa byonna, Besigye akomyewo okuba olukungaana lwe Makerere, olwo ate n'aleetawo akacyankalano n'okusanyalaza emirimu ewandegeya ssaako n'entambula y'ebidduka. Poliisi no kigiwadde akadde akazibu okukakkanya abavubuka ababadde beesaza akajegere.